ono nga yataddeko ebigambo naye ng'akozesa nga yakoze yakutte kati kansooka embuuze yandize n'akawansi oba yasuse kulembeka naye nga yawandiise n'amala obudde bwe ng'akola ki n'awandiika tuwe ennyumba ya Mukama gambako muno we ennyumba ya Mukama ekitiibwa. Waliwo wootuuka nga bw'osiŋŋaana ekikoola ewuwo okironda naye mu nnyumba ya Mukama lwaki tokironda? Ono yazinira Katonda, bw'azinira Katonda oli n'amuvvoola oba n'amunyooma. Mu kumunyooma kubanga ono ali anointed, tulina okutya abaweereza ba Katonda. Bwe yamunyooma yakolimirwa wadde yali mukazi we, yakolimirwa yadde yali muwala wa kabaka. Lwaki? Akutte ku kitalina kukwatibwako. Ekyokubiri, mu kunyooma ono awulidde nti ekitiibwa kye kinene okusinga ekya Katonda. Kati tuwe Katonda ekitiibwa ekigwanira erinnya lye. Amiina. Tweyanziza nnyo. Bwe twetaaga deliverance tugyetaaga mu kigambo bwe kityo. Oluusi obulwadde obukusumbuwa, embeera ekusumbuwa terina kirala kigireeta kunyooma Katonda. Oluusi ebizibu ebibawo n'emitawaana egijja buli lunaku tewali kirala kibiwendula ekibireeta kunyooma Katonda. Bw'otawa Katonda kitiibwa. Twegendereze okuwa Katonda waffe ekitiibwa. Buli tujja okusinza wulira ng'osinza Mukama, wulira ng'owa Katonda ekitiibwa. Oli n'ayimirira ku kituuti n'ogamba kati oyo ne weerabira kyagenda okwogera nti kiyamba ggwe. Bw'atandika okwogera kubanga wamunyoomye Katonda tomuwadde kitiibwa olw'okuba wamunyoomye n'otafayo na kukyayogera ng'ate mukyayogera mwe muli omukisa gwo. Weegendereze, weewombeekengako mu maaso ga Mukama, Mukama ajja kuwa omukisa. Bameka nga wali obaddeko mu maaso g'omuntu gw'otya ng'owulira omutya? Ayinza okuba Mukama wo, ayinza okuba muzadde wo, ayinza okuba omuntu omulala. Bameka nga wali obaddeko mu maaso g'omuntu gw'otya? Weewombeeko otya era ofaanana otya? Waliwo ayinza otugerezaamu nti nze neewombeka bwe nti, bw'aba ayogera taddibwamu. Amiina. Ng'ayogera takola ki? Toddibwamu. Naye gwe okola katemba yenna ng'oli mu maaso ga Mukama. Mpulidde nga mpeereddwa mukisa musawo. Mukama yeebala kukozesa. Fenna tuyimire ku bigere byaffe owulire ng'oyinako ky'oyogera maaso ga Katonda. Manyi kiyinza okuba nga y'ensonga lwaki gwozze n'owulira ekigambo kino. Mukama njagala kwebaza kubanga oli Katonda, tuli mu maaso go. Gambako nti Yesu nkwebaza olw'ekisa kyo. Weebale kunjagala, oyogedde gye nti nange ndi mu maaso go okuwulira ekyo. Mukama mpa omukisa okukitwala, kikule mu bulamu bwange, kibale ebibala. Mukama mbe n'entiisa ey'ekigambo kyo, ey'okubeerawo kwo, nga ndi mu maaso go Mukama nkusinzenga mu mazima ne mu mwoyo. Mpa omukisa okubeera omu ku abo abali mu maaso go, abayimusa ekitiibwa kyo, ab'okukusinzanga, ab'okukuweerezanga Mukama wakikola kubanga okinyweza. Beerako ebigambo byeyogera mu maaso ga Mukama
bw'oba owulira ng'olina w'obadde oseerera bulijjo n'otawa Katonda kitiibwa, mugambeko nti Mukama onsaasire, Mukama nsisinkana, Mukama biyimirira eri obulamu bwange, bikombeko obulamu bwange Mukama, nsobole okumera mu nze, omwoyo akuwa ekitiibwa anaakuyimusanga mu mawanga, mu kkubo yonna wendi, ku mirimu gyange. Neetaaga gwe wekaayamba, neetaaga wekaasaasira Mukama. Taasa obulamu bwange obutaseerera mu kulemererwa, obutaseerera mu kulemererwa ne mu okuwangulwa bulijjo. Mukama beera amaanyi gange olw'okubutakuwa kitiibwa. Mukama ekitiibwa kyange nakyo nga kiweebuuka, kubanga mbadde sikutegeera, naye olw'ekifo kyo mubeeremu entebeyo otuulenga omu Mukama, obutanjabuliranga, obutanvangako Mukama, obeerenga mu nze Mukama, nkusinze ng'emisana n'ekiro wange Mukama, naakuwanga ekitiibwa, n'ekigambo kyo naakigulumisanga, naakiwuliranga, naakiwanga ekitiibwa Mukama. Taata yamba obulamu bwange, taata obutawangulwa, nsobole okuwangula Mukama byonna gyendi, mpitibwa omukisa, kubanga gwe Mukama wange. Weebale Yesu, weebala kwebaza Katonda ayinza